sobra ni guai. Atenze babuli, liendela mbadi, liendela. Se te baga bakalera. Timutani kwa mbadi lati ya limu wanfa kusinga chiku. Mwapia. Hebu loyambo kachiva luma. Oli agende kongu na aleta ya gali lafura mune mumpi kwa kachiva kakweni. Yanyika, wali usungu. Leo kana na mikoti kekoze. Leo katika amba buze sibuze soka. Aba nene muno nyache ndo banna. Nene abati. Atudene. O N N O E tono. Tuli mu alphabet order. Tukaenda kusoma bila la D N N D N tono. This is a consonant, this is a vowel. One oral number, one over two. Kasi ni kasi amanyi. Era kati mbadi lati watwala abana be kusomera ticha amugamba. Muzema kati tamo mureseyo. Era kusabuki de ko. Eko ti efuki de kwata chintu cha mwe. Atana nabwe munda wa bwendi. Bwendi wa bwendi wona ninga ni na rose. Oyina kamina na yake ni. Emiaka jiri mabitundu bya chama tibatira bilamba. Aha. Waka tori wa lero kanti. Mirundi amulaba. Ngabo ndaba mwoti. Ngasaba mirundi mwana muto. Mwana muto. Kumaze namenga tibanaza. Aya ndi mukuru. Just the first year akabula sinjo ndi mukuru naye ngona akusi. Nalabe chipana cha abatulize Zanzibar. Ngamati ato tudde ku usuli lero kanti. Era kati mbadi lati mwafa abaganda balina omusogo yiwa amafuta mu bafu mubaganda kubali mbadi lati kuona amanyira abasazi mbadi lati ngafuti ojja kula bafane bwe zikungulu katonza uno mpa abana eno kaloli tebajiria awefinde we kalire mbadi lati sikofi na kukuba wotu kuleka kati ekisaba kiki kino kiringa ekikamu fresh cuts Second. Abakazi babali balina olujanja. Akuba peke kumba akulesako lipstiko wewa kayumpe. Omusanga kuutulali nakuyombesa. Neba omukazi nakwata maka permanent nakwandika kubi na left butter kujini. He was sweet. Nenzire wakanze simanyi. Nene yambula nepa omukazi wange haka kumbe mundabi wa mwanenge. Nage chantuka koko. Nage mkazi ya chinko. Madia tukatina ufile uwe. Omulambo mwangu kusa. Echi kono ufile uwe kukusa mu installments. Nasoka head. Nietu kawa iso mwezi. Nibale na shorax. Nibale tondida. Nibale tabudomeni. Atenga waliyo private sekita. Nibale tine taru hayo. Sibabani chuka wale ugaji wagira mpagira people power madirata. Chuka mkame. Uzemani ya tigare mundaba. Mchachira comedy.
Ekyokubirize kamba buuze nze musajja yali akoppa mu kiraasi kubanga mu kiraasi babanga n'opapula nga tubuyingiza nga babukebera nze akange nakagwekamungamu kabina efulasika ekyasinze wansi wendimu nekasibiramu bwenti bwetuuka mu kiraasi nengawa munnange n'akoppako ne bamukwatanako n'akoppamukamu ate kiki omulaga ogaya bigi kikumba olikumalaewa obama ogamba nti abanyankole bakutama bwolifa notuuka emagombe ngaolumbe munyankole ngatema nogenda mukulumba katonda mukika nga mufumita nogenda nokoma omuntu mugeyena nga lusifa munyalwanda musana musazi nokoma kunsinga muhozi yakufuka emyaka aga abamufu kati abanyalwanda batwetoloola batununanga switi kyoba olaba eva mbabuuza nti banaka bannabyabufuzi balinga babika mukampala bekuba ebikonde nolwo bakumbe bakuli mu nsawo museveni abolekerwa convoy bob wine avuga tundula besigi avuga vt olinyuze kasubi kawaala ate tewali bantu bazibu ngaovugaki ovuga mirambomuvuma mukozi w'obwakabaka bakole emengo muvuma akole emengo tubabole mukubye bene tubabole mufumye bene mufumye bene bene mumuyomye tubabole sigwe lubega sigwe mubiru nga sigwe lubega tubabole banage lubega wawe kiba nti genda agala probox sijakolayo genda okole mapatagonia naye era nekyoli wali yakalandira ngazibwaza n'amasengere byonna byaffe sekondi nenabagamba nti museveni yawangula walodika museveni agenda okujjanga abagundi bafuka abalamu pulezidenti mulamu jenokero jenakite jenangina nebakuba golesi kati bali mu parking wagulu madam can you bring the car in front abala bali ku jinja road bakutte ebibbo byame madam the mangoes are fresh from kenya can you come and support me abalinkyenda mukaga sinkana bagandaumiaaganda ya akabiro salamu abo nkwatako ebakubezi biri kumwasinkana bezije coya coya kiza banange negende omusajja agenda tamalako myaka ebiri kataliko omanyikyo wakobwainikubanga buli kampani ekulu ekola branches mnegalindako katagambe ekigambo kino biri abiri mukumu kino kyogazeko nekofiira mirundi kigamba kitwali mukakasi kana kanuka biri abiri wakati musebeni alikakabiriyo wakiranamukaga yagambe enakwezi wakira
era kyogoolawo nabaga nti balinga baganda abaganda basi edda abasajja bawasanga abakazi abo babiri omunyankole n'amuseera omuganda n'amuseera naye omanye ekibeerewa olumunyankole because the formula for banyankole ekizibu water abaganda kalamoja kapitola oja kapiripiri tiyumbe nebbi kati oli wasula musaizi y'omunyankole omanye ekibaayo n'omuganda tasemba afuna bafu y'amazzi n'agajjusa nabbamu ekibatubwat alonza semunkyawe nti ekiri eri kitabuse ubefuuka ttuuka gongo bwakima bulenizemoa musebe lwakyalana mukaga nowakatati ani musibu ennyo kubombi olaba ani muzibu gyamumasoa sukaali yagulanga meka mubiri gumu simanyi bali bamuwumbyamwana ate buli famire bamwekyana ekiyika endusu kubafunira sente kiyo kibakendo kyabe ono n'omala omukubako patero zijja ebwerwao sikutamukiraokusomako naffe mu mathematics nani proper fraction toli fraction etuukiridde atokanfulira emyaka gyange kiko okulaga ntinenda okulaga nti minuuti togenda linda kukaleera nkulaga okulaga nti oli musajja mukulu oli musajja mukulu ensekumanyi leka njaga nyimba akayimba kano wesifuna nyimbirako manya kikko oli mwana muto enjovu yakula bulungi naye nayaka olamaani enkaji girlfriend wange womukyalo namuti surprise nga ogera ku bus day nobagera nga bava kuluzi noja nti mukyalo twatikulanga nowandika ekigambo I love you nkisazaamulayo notambula onebukwano bwe bonna obuyise kubakulabye nabagamba ati maalesoni kanikosaoina gadi olubuto butakuba lekakala wawe bagamba amazima mukubita bainuni engalo ezamaobasifulu obakiaabantu